Sengambuse, sengana meravyo ya sengambuse wa mabatu balagawa sengambuse, sengana meravyo ya sengambuse wa mabatu balagawa ulira wama naye munango lekana netura ulira wama sengambuse, sengana meravyo ya sengambuse wa mabatu balagawa ulira wama Sengambuse, sengana meravyo ya sengambuse, wama batu zara balagawa, wama. Na ye munangole kangane tura, sengambuse, sengana meravyo ya sengambuse. Sengambuse, manango mwole zino mwarabu nabarunji. Jeningenda, banange, ndigenda ne munange na chivuka. Sengambuse, sengana meravyo ya sengambuse. Aha. Munange no komyeo na te tulabe ndolombe ngabo chali tukomye nti aha omusulo obanti yajirwanyisa ensolo eyo neegirake neegenda zigende kyere ku ttale kuba tugambye lwatu de yalina okulwanyisanga ensolo yonna yajjanga ng'erumbye ekyalo ndolombe Bwagendanga mu mpagaza ng'oleetayo ekintu kya ngeri emu yokka. Bwagendereranga enku nga z'oleeta. Bwagendereranga ensansa ng'era z'oleeta. Bwagendereranga amatungulu nga g'oleeta. Bwabanga ogenderedde enku n'omala olaba obutiko. Wuliriza. Bwabanga ogenderedde enku n'osanga obutiko. Ng'obutiko obwenenya nnasswingalabi. Owulidde. Ng'oyinza okuleka obukwobo n'otwala obutiko naye nga toyinza kuyimbagatanya byombi kubitwala n'obituusaka. Ng'ekkubo munnange likubula n'otaataaganira mu kibira okutuusa lwe wautusulangako ekimu oba byombi n'olyoka olaba eryakuleze. Ate mwatu weewuunye nga obulubuutira awo wuunyini nga w'obulubuutira. N'olwekyo kye nagambye nti towalazanga towakananga za wattuuyo kubanga munnange ebintu gyebiri va ku bino byali byadda. Njagala oba byali badda njagala onnyambalire empale ng'ogiyisambulago etuuke mu kiwato. Mu masekati g'ekibira kino nno munnange mwalimu ekiribampotwe. Omwali ensonzi ezivuluuja obuvuluuzi naye nga tezivubibwa. Owulidde. Nzijukira olumu omusajja bwe baakimubuulira n'awalaza empaka kye yavayo essa ku kiriba n'akuba omukono mu ntogo n'ajjayo ensonzi nga zizo n'azireeta eka. Anti nga tawakana. Zituula. Kyazira kukuba mutwe mu nju enjoka ne zitandika okumusalirira n'azirika. Abaaliwo baalaba akatuyoka mukka kwe kuddira ensonzi ne bazizzaayo mu kibira nga bwe baziraamiriza naye omusajja oyo yakomayo era ddala yasimbayo kitooke. Nze ndowooza ne leero nti singa tezazzibwayo yandigenze ekaganga ezzangwa gye batambulira ku mugongo ng'obwato n'enviiri gye zitira ng'omuddo mu kibira kino era mwalimu omuti bwagutyabangako oluku n'olutwala n'olussa mu nju omuliro bwe gwazikiranga munnange ekiro nga gwakayakana ng'emmunyeenye abakulu baaluyitanga kulya kiyanga owulidde munnange tugambye ono baamugamba ekidiba kiri temukwatibwamu nsonzi kuba zaali zaakyo naye yawalaza empakakoye nti ki ekinaabeera kandabe ekinaaba lukulinda bulungi n'ozitwala mu nju olyoka okitegeera kyovola anisi webawanuuliza olyoga munnange ŋambira muliraanwa bamunassa akatuuka nti bwatta enkoko nga tewampita akatuuka tulikalaba oluvannyuma nga tugenze ku nnyingo yaffe ey'okuna onono asooka okulaba ku ngo engo n'ekitiibwa kyayo bannange oneka tulabe munnaye bwe byajja agamba bw'ati twagolokoka mu matutuma ag'okubiri nga tukwata liraga kiw'omunaku amatutuma ag'okubiri ebyo ziba ssaawa munaana gwa kiro ssaawa nga munaana mwenda awo amatutuma gaka abawuliriza ennyo ababeera mu byalo ogawulira nga kutuma nti tutu omanyi ne bwe bagamba nti
ogatutubika bulungi togantamiza pima tesaga mutabani wa jali na ulide ku manyi ngo mbere gunterebuka pozi mukodomi lwatu te gulo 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 aha eyo program Nyumirwa Oluganda Olugendo lwabwe balusulira erambi ye yasula amatugali bweru omanyi bwetwa bwe babanga banakyala yenga teyebaka okuva endolombe okutuuka ekiwa omunaku nga kasiro munnombo wa makali wekali bwemuteeka akengiranga ddala kuyeekera nnyongere munnange nnonge kisula mu kirya ekitundu kino ekya kitooma kyalina bbalama w'amabira era emigga gyamu ojajjulanga ne gibooga nga gikulubbya n'abantu engana kati wetulaba munnange emikwese se just a council gitwala abantu naye okwekyanda ng'amazzi gatwalirwa mu ntegetege obukubo bwali butono ddala nga bufunda ate nga buserekeddwa amatabi g'emiti ebisagazi ng'omutambuze atambula akutaamiridde ng'asensera ekigu tetwalwa ngambabo ne bagwa mu ddene nga tusaawuula ngere olwo nno nze nkulembedde bambinise eggugul genda linkendya jjajjawo yali mbigise omukulu jjajjange empago anvaako emabega akutta omuggo gwe tonjogera mwange ogwenzira nefumu lye basajja bukirana kwe yali asibye akasiki akamunyeenya okutiisa ensolo nga n'emmindi ye kissa obusungu erikumwa akabwa kafe magujja nga katuvaako emabega kakoobedde olunyiriri tuba twakatambulako obutala n'obutendera mpawe bwaga tetusanga empaladdume omulangatira gw'omusajja eri ayimiridde awo ku mabbali g'ekkubo ku kafunvu bwe twamutuukako n'esisiwala naye twali tumuyitako bwe tuti n'atubuuza nti bamutabuuza mutya jjajjange n'ayanukula nti bulungi gwe buyise bw'omu otya n'atubuuza nti muvaawa era mugendawa ekiro ko jjajja nti otubuuza twayise naawe ko omusajja nti tobuuziwa musajja wattu akamwako nga kalimu omuzigo ebigambo ebyo yabyogeza ekkaazi eringi nnyo jjajja n'aŋŋamba nti wamatambula tugende nze nentandulula ebigere tutambula nga nze nno n'amatu tekuli tuba tuserengeta ekibira mpaali ziraya nga kitu gye tuyite mu kyererezi jjajja n'awulira enswagiro bwe yakebuka n'alaba ekyemulula mu kisiikirize naffe bwe twatuuka mu kisiikirize ky'omuwaawa ne tuyimirira ntumirira ddala omukka omusajja teyalwa ne yeeyerula najja ng'atindiga era nga bw'asaayirira bw'aba ali kumpi n'okututuukira ddala we twali tuyimiridde nata ku bigere n'awuliriza ffe ne tweyongera okwekukuma n'atuyitako n'agenda nga yeekengera nga bw'alingiza mu buli kisiikirize kyokka mu kisiikirize mwe twali teyatunulamu kubanga yali akitunulamu bw'ati ekiwugulu ekitandika okuwugulira ku mukolo gwe ogwa ddyo ekifaanana okumutwala omwoyo n'atuyitako ng'atunudde eyo ate nga ffe twali ku kkono we okulemera n'okuzibula nga wuuno akomyewo ajja yeewuunaganya bazzeewa bano wanu wonna ne bayitawo ate nga kuliko n'omwana bw'aba akisirisa ati jjajja neyeesowolayo mu kisiikirize n'ambuza mu ddoboozi ery'omwawuka nti musajja watu otwagaza ki ajja atulondoola tukuwulidde ki ekitutuwondeza omusajja n'amuddamu ng'atomerera nti gwe mukubo mwayita temuyitibwa ko jjajja nti oba muyitibwa naawe nno leero gw'oba olikulembera omusajja n'alyoka abwatuka nti manya nga lino kkubo nze toperamu biragiro bwe ndisenga ku kyalo kyo olwo n'olyoka ompa ebiragiro jjajja n'amuddamu nga naye n'amuddamu nti bw'otolikulembera nze naawe nange tujja kulya matereke nezaatwalula zisiriire olw'okubanga omwezi gwali gwa kimpowooze nga guyongobera era nga guvumbeera ng'ogubongoota omusajja saamu ekkaliza bulungi kyokka mu kutya okungi kwe nalimu bino bye nekkaanya yali musajja muwagguufu munene wa musitukwa era nga tozuulawo njawulo n'ogulevu ogwali gwanjalidde ku kifuba kye yayimirira ng'ayigulidde era nga yeekembye obujwina yalina amakoobo abiri engabo omuggo era nga yeewagise n'empiima awo n'agamba jjajja nti ekikuyinidde nno kiki okunya nokuza ebbogobwa otyo n'akontolame nhao neyeesooza nebyolera n'atambulira ddala mukungujjo obutalaba nnyuma ffe ne tumutunuulira enkakaba okutuusa lwe yeesolosa mu kibira n'abula nzaawo n'enzisa ku kikkowe nti omukulu n'aŋŋamba nti omuvubuka konze ssebo koye nti olugendo olulabika luzzeemu omukoosi gira tuddeyo ku lusuku olw'ebunaayira eggulu eri newaakubadde nga waliwo akatemerero ekyosi kimala okuyita munnange nno tetwabandaazanga obuvu tukyusa tuddayo ku lusuku
kyazira kutuula omutwe nga mpagika mugugu ng'ennyindo ziyira bwe nawa muka mutulo nga ndaba omukulu akyatudde n'emmindi ye kumwa era bwe namuleka nti otulo tumale tunzibe bwe yalaba obuuso bwange butemereza n'aŋŋamba nti nga bw'owunguddeko otumu gira tubembage nga ngogonoka wansi nga neegololamu nga njayuuyamu enfunda nga zizo nga tulamaga waayitawo akabanga mpawe kaaga nga twakwataganya dda n'empaali ziraya olwo nno omukulu asibye omuguwa kukugulu ogwagenda gwewalulira eyo emabega ng'omusota mbugutiise ensolo nga ziguyita omusota bwe twayingira mu kibira emmeeme n'entyemu kabe twa neetandika n'okuntunduga awo nno ng'obudde butunuulidde ddala munoba nga tugenda tutyo nga tutindiga tetulina kye tulaba wabula tugenda nga tuwunaawuna obuwunyiwunyi era nga n'ekkubo ebigere biwammanta liwammanti tuyeekerera ddala engeri ekinywambogo tukiyingidde tukiyiseemu naye obudde buba bubna buti emiwabo nagenda okulaba ng'enkulukuunyo ne tweyongera mu maaso ate ne neeyongera okulaba ensiitaano era n'empunyirwa n'ensanke ensanke ogimanyi ensanke gwe musaayi tolira ekigambo nsanke n'okiyita vocabulary omusaayi baguyita ensanke mu luganda bwe tugguka mu kibangirizi gye nakuba nti amaaso nga ku kiwuduwudu ky'omuntu amagulu gaali gagudde eri magalabanja omukono ogumu nga gukutte mu kifuba kumpi n'ekiwundu ekinene ennyo omukono gwe omulala yagwa nga gwerambise okulaga ku nsingo naye ng'engalo zaago saliddwako ndowooza omufu bwe yalaba ng'omutemu agenda okumusanjaga n'ekitala kwe kusaaya engalo yeewonye kazzi nga buteerere omutwe gwo ogwali gwesambyeko ku kiwuduwudu amaaso gombi nga galalemudde ddala nti yafiira mu kutya kunene ekyo ka newakubadde nga yafa bwatyo naye waaliwo obonero obwalaga nti yafiira ddala masajja nga yeerwanyeeko ku mabbali twalabo omukono n'okutu eby'omuntu omulala bwetu ne tuba awo nga tukwatiddwa ensizi n'ekikangabwa eby'ekitalo bwe tuba twakatambulako katono ne tusinkana olubugabuga ne lutugwa mu maaso olwatusemberera ne lubuuka ate bwe waayitawo akaseera ne ludda ate ne lugenda ate ne ludda olwo nno ng'obudde butandise okunyiimuula obudde buba bwonna butandise okutunuulira ddala era nga n'olubugabuga terukyalwayo maguja n'atujjukira mu ngeri ey'ekitalo nti ndinammwe yasooka kubuunamu n'abogola omulundi gumu n'azingira omukira n'ayimirira ng'ajugumira naffe ne tutambula mpolampola akasoobo bwe tuba twakaweta ensonda nga bbiri ekinyonyi ne kintomera omugugo ne gunvaako bulekwe ne ngutandagira erigwo livoomu wange omukulu teyabandaaza n'aguntikka era n'ankwata ku mukono n'ansindiikiriza nti sambyako eri saagala kunneerigomberako bwe tutyo ne tugenda naye nga nze sigenda tetwalwa nga tusisinkana ekisanja ekikuba omusulo nga kyeganzisaawo ku kkuba wakati naye bwe nnabuuza omukulu nannyini ekisanja ekyo kyavudde akisuula ng'ate omusulo tegunnaggwayo ye nannyanukuza ekkabyo nti tambulawo eri tugende anneteza n'ebisanja nti bisanja nze gw'obuuza nze nayise nakyo anti oli mukazi bw'oba akisirisa ati ne mpulira ng'ekintu ekigwa beddu n'omulango ogw'omwawuka ne guddako nti nfudde ennyabo ekirabu kyonna nkiwaawaala ne waddawo akasiikirire bekye nga tewali ayogera wadde akawuka oba akanyonyi akayimba wadde akakoola k'omuti akagwa oba akati akamenyeka ne tuyimirira nga tetwenyeenya nze nno munnoowo ng'entegetege zinfamba amaviivi galwanira bifo era n'emmeeme ng'entemera amayebe nagenda okuwulira nga mu maaso eyabadde okukaaba ate evuddeyo kuboggola gye nakuba amaaso nga ku ngo omuggo nga n'effumu byonna nga biguddeawo nsobaasobanye naye nga birabika nga byali bisigadde ettayo enviiri nno ng'olwo omutwe zaagwesambye ddo nga nze nnatiribira butiribizi nti jugumira era nga nkankana daaki ng'omukulu lwaŋŋamba mukama nti gira tugende ne tutambula mpola ddala bwe tuweta ensonda nga ku ttole ly'omusaayi lino ne tugenda ng'omukulu yeekengera buli muti buli kawenda tuba tutambuddeko mu ngeri eyo okumala akaseera katono ddala ne tugatunuliganya n'engo eyayimirira mu kkubo lya wakati n'eribuganya nga bwetenga n'omukira okussa omukka n'obuswirire ne bukaba be jwi jwi
omukulu nankwata ku kibegabega n'angamba nti yimirira tewenyenya so nno ate nga byamufa busa nze nali nayimiridde dda era nga nkunkumuka bukunkumusi ndowooleza ddala nti muli ng'obwaffe bukomye ng'emaze okutunuulira bwetyo mpozi n'okukasa ng'etutaddemu enkyuku emala ne yeesobola n'esensera mpola mu muwazi ogwali ku ddyo waffe era yakebuka enfunda nnya okutunuulira mpozi erabe kye tukola nga tetunnaggweerayo bwe twalaba ebuliddeyo ne tugenda nga tusooba era nga tutambulira ku munkenke bwe twali tuyita ku muwazi gwa ssebukuule n'enkasukayo eriiso eryo nno munnange lye lyamala engo yali ekutta omutwe gw'omuntu ng'egenda emuwalawala ekulubeesa nnyini omukulu kwe kunkwakulako omuggo n'aŋŋamba nti yanguwako wamma ggwe ne byowolera ne tutyagira nkugambye nga tuliko n'ebiwalala ne tusaalimba ebigere nga nabyo ekkubo libifunduwalidde anti byagenda nga biwambira nze olwo nno taddeko ne kakola tondeka nnyuma ntebyettebye nsinzituse nsiritutuse ngudde mba nnyimuka amaguja n'antomera mu ntegetege yo ennyindo teyalwa n'enywegera ettaka ekyenyi ne kigiwerekerako n'omutwe gwonna okwo neefuula nnakakongo ataali mweyagalire n'engwa eri n'enjiringita ng'ejjinja n'ensituka n'enzirawo n'ensituka n'enzirawo yesikaabyemu omukulu n'aŋŋamba mukama akawulirwe emmese nti sirikate yanguwa n'ensituka n'entagalamu ne tugenda kasiribaggo nnyini ekisakkuluba okugenda okussa omukka n'ekikowe nga tuli wala naye engeri gye twagendamu kata enkutula akaligirigi anti okutuuka we twawumulirako nga nzenna mpeevuuma eno bwempejjawojja obuweziwezi maguja ye ng'olwo lwonna yatukulembedde okuva wali weyantomerera yagaanira ddala okukwata oluwenge lw'olunyiriri emabega waffe bwe twasituka awo twekwakulira ddala era nga maguja atukulembedde nze buli lwe nnawulira nga akamenya nenesisiwala tuba tukyagenda bwe tutyo nempulira nga maguja aŋŋaŋala mu maaso yali yetulinkiriza yaŋŋalamu omulundi gumu gwe gwamala bwe twerula tuti ensonda nga tulaba engo egivumbagidde egifutubaddeko obugere bwe busigadde okukuba sikyakyala bwetoziira engo yo yali tenatukonga lusu okugenda okutemya n'okuzibula nga omukulu agibase omukira beekaliga ne beenyolera ddala nnyo engo bwe yagiranga n'emukunguza n'ebanga emuyingiza ekibira ate naye n'akifunvubira n'agiza mu kkubo olutalo ne lunyinjiterera ddala nnyo nze nga ndi awo nzenna ebisambi byange byonna biyiiyiyi naye omulundi gumu nalaba jjajja enga emuyingiza ddala mu kibira ne mukwata mu makendegere ne mweripako nga bwenkaaba nti gite ye nambogolya nti nta ojja kutussa ensolo ne mmuta kyaddaaki ng'engo erabika amampaati gagisse era nga n'obubunda obwabadde bubwegedde busoosootose omukulu n'aŋŋamba nti leeta omuggo ogitimpule bwe nabanga ng'agalula omuggo njiguutule ssebukuule nnabe ne yeenyoola n'abanga jja gye ndi olwo nentambula ekisasi omulundi gumu mbanzirayo bwe nti neneekoona ku kintu n'engwa kya bugazi nenwanirawo wansi nzekka nga nsituka nzirawo jjajjange ekyamusobozesa okunyweza engo newakubadde engalo zonna zaanubuka bwe kubanga olutalo bwe lwali lukutte wansi ne waggulu engo neeyita mu mpago y'amatabi g'omuzo ekitundu ne kiba erudda w'omuti ogwo n'ekirala ne kiba erudda waalwo bwe waayitawo akabanga neneevaamu neesemberera nti ngolole omuggo ngiwaatule kyokka nga njagala ekitundu kino ekyali kiriraanye jjajjange eri awaali omutwe nga ntyayo bwe nagibwaguliza omuggo ebyembi nakuba ngalo za jjajja olw'okuba engalo zaali zafooyiridde dda era nga zizingalidde engo kyeyava yesimatula neeyota nti noluddwamu lulala wanwafiira muloge era naffe bwetwasika ku byaffe ebijja gwammaggwe ne tuduma yogaayoga mitala ku nsuku naye engeri yali bigonwa enkadde bukuku anti nga n'amabala gagifumye bwe nasooka nti okulaba ku ngo mu kikangabwa ekinekityo bwe twatuuka ku bugenyi twasanga bakunsa mmimbi nga batulamusa ne batubuuza nti muyiseewa ko omukulu mpago nti mumpaali ziraya kobo nti muyiseemu mutya fe ekibira ekyo tetukyakiyimiriteramu ddala abatemu bali omwo kitalo butalo ate n'engo zaomwo zikamira bugobo
zeswa ntabweswa nsibuli unako zitwala mulauli ne zitwala mululi ne batukolisa nnyo ne batukubako obugenyi nkumuli itu. Bajajange bombi banfaako. Aha. Kakati no munnange tumaze okulaba ekyekanga obute kimanya muzira. Omusajja yasange kavumba lye sajja. Mbuzo olagawa. Kona ye. Jaja nti otubuuza twayise naawe. Bamutabuuza mutya. Koye bulungi buyise bw'omu otya. Enziramu eyo munne bw'otobangaawo namba lujega oba lugoojamye oli bwakubuuza nekkabyo naawe muzeemu ekkabyo yadde ezenkanakana n'ebisikite zaaka naye omusajja ono yali mutemu kyekituufu yali mutemu nga butulabye naye ate wajja okulaba engo n'ekitiibwa kyayo kuba yali emaze okutemula omuntu nga betulabye wano bajogera nti ekibira ekyo bakitya engo zaamu zikamira bugobo zeswanta bweswansi naye nno munnange ebyo bye tulaba mwabatasobodde kubaako na bajjajjammwe kuba munnaabwe mwagala okugendako mu kyalo mugenda ntinda temulinga bafe abagendake enaggalama mu kyaggwe emmanju w'ekigo ebukoba naye bannange ekyalo kinyuma ate bobeera ne jjajja ng'ogenze wa jjajja jjajja kyandibadde kirungi mmwe abavubuka abagunjuse bw'ogende wa jjajja yigamuyo ekintu nga bwetwala mu kitabu kiri mu kivubuka agunjuse yigayo ekintu so totuulaawo kubanga otibula wadde bakitusaako nti bajjajjaffe batukola ekyejo naye bw'ogende wa jjajja kola emirimu bw'agenda mu mwanyi nawe genda ate bw'otuuka tosaba ice cream kubanga sabayo oluwande lwa muwogo olyeko naye ekyalo kinyuma ne bajjajjaffe balungi nnyo era tebaakola nsobi kutuzaalira bakadde baffe kakati no munnange munoyizeemu ki kubanga omwana ani Zinunula yakola ne jjajjaawe nga bakadde be bombi bamaze okukkiririzira kumwa jjajjaawe n'atamukola kyejo ate era n'agira ki n'amugamba nti aa mwana muzzukulu wange omuzzukulu taba na kino na kiri n'olwekyo newankubadde bakibassaako bajjajja nti batukola ekyejo batukola ekidigi ye naye tibulanga osaamu akategeera bannaffe abali emitala w'amayanja bannange manyi pulogulaamu eno mugiraba era nsanyuka nnyo bwemuba mugirabe ezzeemu okutojera ku tivi yammwe eŋŋanzi deleta tivi tukole n'olwekyo gwe bw'oba nekyoyagala okumbuuza kimbuuze nja kukuwa ennamba y'essimu kw'ononfunira naye aba mubayite mwekolemu omulimu tubeere mwekolemu ekibiina kye Nyumirwa Oluganda Nyumirwa Oluganda diaspora tumanye nti kunaku gundi pulogulaamu yammwe ŋŋanzi ejja kubanga ng'etojera era eyitamu bw'etyo kakati bannange ŋŋambye omusajja ekiriibwa n'engo naye senga omusajja bwakakajjadde naye ng'agikutta omukira kuba osaagirako wali osaagiddeko evuvumira terigwa ku munyango naye omusajja yakalambira n'engo n'agikwata omukira naye okutuuka naye olwe yalunguula kubanga senga yamwesimatulako yandibadde ejja n'ebagajambula naye tubanga mutiitiizi obanga muzira nga bajjajjaffe abaatusooka bazira nnyo abaatusooka naye luli muyima yabazira nnyo abaatusooka baalwana nnyo mu ntalo ne balyagalanye eggwanga lyaffe naffe tulyagale naye ng'oli muzira si buzira obw'okujooga bannaffe naye obuzira obw'okumalirira buli kimu kyeweewaddeyo kimalirire akatabuka kyagenda mu maaso naye katukubira pulogulaamu eno ate tukwate omutendera omulala n'olwekyo bannaffe ŋŋambye ng'oba nno ng'onjagadde noonyeza 0 0 5 0 8 8 0 2 3 8 ng'ombuuza kyoto nnyonnyose bintu bitabu tulina bingi olwoje tujja amannya amaganda n'ennono zaago gwalina kyonetaaga nkubira mangu essimu neweebuuza kikyotomanyi ku mannya amaganda nenno za kubamwe muli emiziro ebika byaffe amannya gaffe ag'engero n'agatali gangalo gali mu kitabu ekiddako amannya amaganda nenono zaago naye kano tukyagenda mu maaso ne Zinunula omunaku katonda gaba zatunda ekiro kaakati nno notera okutuusa ku mulundi ogujja
mulowooza emboozi ebeera nkadde era ku mulundi ogujja njakugoba njakujja buteesaga nga mpisi ya sempa ate era tuddemu tunyumirwe Oluganda pulogulaamu yammwe eŋŋanzi n'olwekyo okutuusa ku munaku ku mulundi ogudda oguddako siba bulungi Ssaabasajja Kabaka awangaale.